kainyo mulango chali mukala Emikolo nabaga wane ku Bukedde TV nakusubiza okubeera nga nyongera okubanga nkugamba munange omukyala anyambaziza HTT kino genda kubanga tugenda Jinja wanyange nga tugenda kubanga tugenda maka g'omugenzi Butera bambi omugenzi oyo bava Rwanda ne basenga Jinja. Enanga mwalawe bamwita Joan Mbabazi yafunye nerinye ry'ekisiraho ne bamutuma Shamim nenga mukasera kano Joan Mbabazi agenda kuberanga yanjira omwamiwe Fahari Luyombo. Fahari Luyombo mutabani w'omwami gwe bayita Haji Abasi Luyombo abeka impe mbamanyi enanga munange basitudde amaanyi gonna ne bagende Jinja baje mwana mwala Mbabazi. Mbabazi yasokedde mu Kinyarwanda olwagize n'addako ne mu Gomesi nenga Fahari yeki yabakoze ebyomunyumba byonna yabibawadde obadde essanyu limutta nenga tosobola kubeeranga otutte omukyala ng'afaanana muli nantume n'otasanyuka kankutuseeko omukolo gwabwe tobaawo nkaagala nnyo. Wako olwatuuse e Jinja bayaniriziddwa abaana bawaka ababadde bambadde ebyambalo byabwe ebyobuwangwa era nga bino ebyambalo biyitibwa omushanana bwe batyo ne batandika okubagema. Oyo akutuukirirawo mbabuulire ekyokkola weewaawo muli baddembe okuyingira abako nga bakulembeddwa bamashek ab'enjawulo okuva mu Kampala ne Kawempe bakulembedde mwana mulenzi Fahari Luyombo okusobola okwanjula mu maka g'omwagalwawe Mbabazi. Sibolo kutambuza obulungi omukolo guno ffe wano gwe tuyita Okwanjula ng'ate mbonaffe Abanyarwanda baguyita okusaba n'okugwa olulimi Oluganda lwakozeseddwa. Mbadde ntegeeza bakulu bannange nti tufunye abagenyi naye abagenyi betufunye newankubadde tebannategeerekeka naye nze amaaso gandaze ekisooka nti abangi basiraamu weewaawo ekyokubiri banda bikidde nga abalina ekibaleese. Wano mutuma n'amazina amaganda ku mikolo gyaffe gino egy'okwanjula nga ag'ekinnansi bwe banaffe Abanyarwanda amazina gaabwe bagayita amalaba era nga gano gakozesebwa okusanyusa abagenyi ababeera bazze ku mikolo gyabwe gino egy'obuwangwa.
dance over Asha. Mutandike mulagirire abo abasigadde nabo bagende ku meeza bafune tebalya tusobole okweyongerayo n'omukolo. Nabe Emikolo ejjaffe bo tebataliimu. Tubadde tubaagala Senego mu kibuga ekikulu. Daka. Kikolere ddala. Taata nga tunaba kumutwala ka Senego. Esebo. Nina ensonga gyentembeesa okugireeta wano. Gyenkulembedde okuba nga ngireeta wano. Ng'era ensonga eyo ekwatagana ku mwana muwala Shamim awamu ne mwana munne. Sheikh Alhaji Engineer Fahari Luyombo. Bomuyita Fahari tewaliwo kigambo kubanga nacho kikola. Nolwekyo omwana ono nga alhamdulillah atula Canada nekolera jange muyivu yamalirize Pakistan yafuna obwa Sheikh n'ebirala n'agenda mu Canada yatambuliza emirimu gye. Omwana ono omwana w'omwami n'omukyala Haji Abbas Luyombo era ndi nayo mbajjamu okulaga muzzukulu wa Sheikh Badiru Mpindi. Taata omwana ono Muganda yeddira Mamba muzzukulu wa Kamumba.